tukwegayiridde ebirabo bino biweeka omwoyo bifuuke bitukuvu tufuna omubiri n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Agenda okwebaayo mu kubonaabona kwe yeesiimidde n'akwata omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole mulye ku kino mwenna anti kino gwe mubiri gwange ogw'endagaano ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era bwe baamala okulya ekyekiro n'addira ne kaliisi era ne yeebaza n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna anti eno ye kaliisi ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empyata ey'olubeerera ogunaayibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyiyisa ebibi. Kino mukikolanga lwa kunzijukira. Magere ekikukkiriza. Kale nno ayi Mukama, olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe, tukuweereza omugaati gw'obulamu ne kaliisi ey'okulokoka nga tukwebaza kuba tugwanyiza okuyimirira mu maaso go n'okuweereza. Tukwegayiridde nnyo nga tukwesengereza ffe abagabana omubiri n'omusaayi bya Kristo, Mwoyo Mutuukirivu atukuŋŋaanye wamu. Jjukira ayi Mukama Kereziya wa Bunnyenkulungo y'ensi, mujjuzeyo n'okwagalana wamu ne Paapa waffe Lewo wa 14 ne Mwepisikoopi waffe Pawulo Ssemwogerere n'abonna abaakwawulibwa mu busaaserdoti ne mu budyakoni. Jjukira abaweereza abo Antonio Gesuula, Francis Lubanga, Lawrence Mudduse, Eustace Lukwago, Francis Murungi, Harriet Babirye, Victor Mugisha, Catherine Kitiibwa na bonna be tugenderedde okusabira mu kitambiro kino be wayita bave mu nsi bajje ewuwo nga bwe bafaananya omwana wo mu kufa mu bafaanane mu kusuubira okukwe yennyini. Jjukira ne baganda baffe abe basinga basuubira okuzuukira bakkirize bajjeejo yakaakanira mu kitiibwa. Jjukira n'abafu bonna be wagiriye ekisa mu kufa. Naffe ffenna tukwegayiridde tusaasire tusaanire okugabana kulamu obutaggwaawo okutenda n'okugulumiza wamu ne Maaliya omubeererivu omutuukirivu nnyina Katonda ne Yozefu omutuukirivu bba n'abatume abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyidde obwedda bonna nga tuyita mu mwana wo Yesu Kristo. Gwe Katonda tuli omuyinza buli kantu abali ekimu ne Mwoyo Mutuukirivu mu Kristo ono mweyita okufuna n'ofunaamu naye era mu ye mwofunira buli ttendo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe.